Baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Bobi Wine yagenze maaso okubanga naye awaayo ettuu lye eri obwakyabazinga bwa Busoga. Omukolo ogugenda okubeerayo nga November 18, omwami William Wilberforce Gabula Nadio Powokuna agenda kubeera nga agattibwa ne mukyala we Jovia Mutesi. Mu mbeera bw'etyo, omukolo ogugenda okubeera nga gwa maanyi bangi nnyo abayitiddwa era nga omubayitiddwa ne Bobi Wine akwali asobodde okuba nga awaayo ssente ze ng'ekibiina basobole okubanga nabo beetaba ku mikolo egyo. Munnange okuwaayo si kwa buwaze, ayagala yawaayo naye obukwakkulizo mubujjukira bwe baateekawo n'amateeka agafuga ennono y'Obusoga. Olunaku olumbaga erugenda okuwegenda okubaayo, abakyala mujja kubeera nga musula wansi. Olunaku teri bino mbw ate osoberere munono mwefuge. So awo nga tuvuddewo, omwami Shakib Lutaya ono yageze maaso n'okubeera nga nnyonnyola abantu ng'asinziira ku mukutu oba ku TV yasanyuka n'ababuulira nga we yatandikamu okukwana zali butee beefuna na biki bye yayitamu okusobola okulaba nga amwezza. Emboozi mu kuginyumya yalaze nti nno yasooka n'amulinda waneene Uganda ng'agenda kupata ze ze yali ateekateeka oba ze yali atera otegeka, eyo n'avaayo n'agenda South Africa n'abako wamusanga n'akomawo paka bwe yagenda mu maaso n'okubeera ng'amufunza. Kati mwenna abali eyabalowooza nti nno zali ye yawasa, omanyi kati batera okikozesa nti ye yawasa Shakibu, zali ye yakwana Shakibu, yasobodde okubeera ng'abanukula sebo. Naye alina ebigambo ebisobola ottengula omukyala nga zali omutima n'adda ku sayidi ye era n'agumuwa. Yabannyonnyodde nti nze namukwana era n'anzikiriza, nange tebyali byangu, natabbira kino na kino na kiri. Mu ntandikwa ky'oyagala kikuseeza. Oba oyagala omukyala nga zali, manyi n'oba omusaba genda out asobola okugamba njagala genda China, njagala genda USA, London ne walala. Kati gw'oba toyina mu kasente mpale enywera miguwambo ze kumusakamu, osooka kuteekamu. Saawa zino osobola okulaba Shakibu ng'avuga ezimu ku mmotoka za zali, naye manya naye mu ntandikwa alina okubeera nga yateekamu akasente akaali kawerya ddala. Ate musajja afaanana bulungi wa kiwago akanyama ayinako, kati yasobodde okuba nga abasirisa nti temulowooza nti nno nze gwe baakwana, nange nakwana era obugambo obukwana mbuyina era nze musajja ewaka. Ono emabega kawo waliwo akatambi akafuluma ng'alaga abaana ba Diamond Platinum Zimwattu nabo bamutegeera bulungi nnyo, ne Diamond nga tamulinaako obuzibu. Era zali yagamba nti nno Diamond yakwasa Shakibu abaana be n'amugamba baabo balabirire. Musajja ku musajja ku kisaawe ne balaganga tebalinaako taabu yonna. Omanyi sere bisinga abakazi batera okukikozesa nti omujja otaba muyeekera naye kati ono si mujja we, okitegeera oba oli baayawukana. Nkolagana esigalawo abaana n'abaana mwakiraba naawo kulema namakula ne baawe Hamza. Hamza talina buzibu kwedika enzo beesisinkana n'ebirala, newankubadde mutima wabeerawo akasigalayo naye ate keyoleka nnyo singa abantu mubeera bwavu nemutandika okweroga n'ebirala. Naye kati bano abalina ssente bamanya nti obulamu bwe butyo ate babeera n'ebyokukola bingi nnyo. Nga gakyayitiŋŋana, Vinka waliwo omwami yagenze maaso n'okubeera nga akwatibwa. Ono nno nno abangi baagambye ono si ye Nelson, ono si ye Wita, ono si ye Neri. Kati mu mbeera bw'etyo nga sikando egambibwa okuba nti gye yakwatiddwamu ya Gorodi. So bingi nnyo bigenda maaso n'okubeera nga byogerwa, naye ka tusooke tulinde tulabe amawulire gano eno. Njagala mba exclusive nga maze okakasa biki ebyabaddewo, byabadde bitya, ani mukyamu, bamuwaayira oba nze naawe
Bebyo nze sigamulishita.